Dokita Kiza Besigye President wa FDC Ignya Patrick Mulyato Boy Mbaraka Munyagwa Mugatugwa Bata Naba labakidde mu kibuga ekyembala okuteeka olukungaana era abawagizi baabwe wabula ekifo ebaadde balina okukungaana ekya Catholic Social Center poliisi ekedde okugumba wa obutabaganya kuyingira bwe balabye poliisi yakubakiriza ekifo kino ne bakunganira mu woteeri ng'eno Besigye yasinze naye n'okulumuka gw'ebiina ebiri ku ludda olwa gavumenti ebyegasa olunaku olweggulo ategeeza nti ekyokwegatta kiwagira wabula ab'ebibiina batakkirizigana nabo ebyokulina omwaka 2021 gusembere tubalinaako obuzibu abeetegekera abiri mugunga tebaagala kubaako kyebakola kati abaagala kubaako kyebakola kati twegatta ku kikola bwe bavudde mu lukuŋŋaana ne bayingira ekibuga mu kimpowooze wakati mu kusakambiza nga poliisi bavaako emabega bwe batuuse mu kibuga wakati poliisi bazizza okweyongerayo n'emmotoka yo ebadde ekiika mu luguudo wakati ekyo kibawaliza okudda kwa High Street era Besigye w'asibye amakanda okumala essaawa eziwerako wadde nga poliisi egezezza okukozesa amazzi okumusindikiriza bwa abawagizi be poliisi bakubye muti ya gaasi n'amazzi okuva ku mmotoka ye ne balemerako ekibuga kyankana nekiwaliriza poliisi okuleeta ekyuma okusika emmotoka y'okuva mu luguudo babadde bakagireeta Ignio Boy omubaka Ronald Kagina n'ekyamadini batandika okukaana ne poliisi ekiwadde abawagizi baabwe ekyakanya okulemesa poliisi okusika emmotoka ebigwidde ng'abantu basinziza poliisi amaanyi ekyuma ne bakitwala amaseneti ya gaasi byeyongedde abasuubuzi abasinga bagadde amaduuka gaabwe okuwonya ekibabo oluvaa poliisi egaddiddwako amagye ne bakozesa amaanyi okusindikiriza Besigye ne banne okufuluma ekibuga omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Louise Simon Kusasira ategeeza ku ssimu nga Besigye ne bannolukuŋŋaana lwe baali bagenda okuba bwe lumenya amateeka kuba tebawandiikira omudibizi wa poliisi mu ggwanga Damba Wizzle ne Ali Wose bakusakidde eggulu eno ku Lwakwedde TV.